Enaku z'omwezi abiri mu nnyo omwezi ogw'ekkumi mwaka guno poliisi yavaayo n'erangiriranga bw'etandise ebikwekwetonga bino byali bigendereddwamu okukwata abantu ab'enjawulo abenyigira mu bumenyi bw'amateeka n'okutunda ebintu ebibbe okuva mu bitundu eby'enjawulo era ng'okuva olunaku olwo ebikwekweto bino byabadde bitambula mu bitundu ebitali bimu naddala wano mu kibuga Kampala. Tubadde tutunuulira ebifo ebitunda pikipiki enzibe omuli ne bodaboda enzibe n'okuba nti olunaku olwaleero abasuubuzi abakulira mu kibuga Kampala ku kizimbe kya Makai Plaza Sako ne Shamba Complex n'ebitundu ebirala ebiriraanye akatale k'ewa Kiseka bavudde ne balaga obutali bumativu bwabwe olw'enteekateeka eno. Jawaneno bajja ne bakola ekikwekweto nga tetumanyi lwaki bazze n'ekikwekweto ekyo. Tetulina bintu bife bye tulina amaduuka gaffe wabula tutunda ebintu bye tufa tulya ne mali yaffe. Ne bakyogera batusiba buzibi n'abaana ate bw'ogandayo okumuwolereza ogandayo okumujulira nawo anawe bakusiba buzibi twakola ki babeo bakyogere atugobeerumu mu Uganda bagambe mugende wanale kye bakukolera kye tuli bannayuganda naffe batusanga bagwira ate abantu baffe. Enguudo ezimu mu bitundu bino zirabiddwako nga zigaddwa oluvannyuma lw'abasuubuzi okusalako emmotoka z'abantu abamu nga baziyimiriza ssaako n'ebintu ebifaanana ku bwe biti. Okusinziira ku bano bategeeza nga poliisi bagiwadde olunaku olwaleero lwokka okulaba ng'abantu abaakwatibwa ssaako n'ebintu byabwe nga bibaddiziddwa bwe kitabeera ekyo bakulaga obutali bumativu bwabwe obusingako wano olunaku olw'enkya. Abamu ku bano bavudde ne bakubira ababaka baabwe aba Paalamenti omulanga okuvaayo okwenyigira mu nteekateeka eno okubayambako mirimu gyabwe okutambula obulungi. Bemukubibasirize we baba balonda obululu batugamba bagenda kwogerera abantu kuno kwe kwogerera abantu. Bemukubibasirize nafe twasoma naye kati abantu okulu kujagalo buli mwezi kusasula ssente n'ebizi tuyambe bemukubibasirize. Era balaze obutali bumativu eri pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ng'abamu ku bano bavuddeyo ne bayimba oluyimba lwabizzeemu era nga bategeeza nti yandivuddeyo n'abakukyakola okutereeza embeera okugenda mu maaso obulungi n'okutambuza emirimu gyabwe. Tuli bavubuka batuwa ssente ez'okweyiiya naye ate kati bazikinye mu ngeri nkyamu tunaakusasuzaaki yajja ng'agaba sako buli sako agiwadde kasente tuzeewoze kati ate bazikimye. Poliisi yennyini batta ebintu byaffe obitutte wayi ozitutte oli ayingira muyingizi mudduuka ng'asonga osonga kikyotaasuubula. Muwanguzi Yusuf, Gugude TV agaguddewo.